tuteeyo mukuumulako tubaagala nnyo tugamba nti mwe mutufudde ki kye tuli Bukedde TV programs nnyingi bwe tumala eno tugenda ate kubeera n'endala nnyingi ku ssaawa emu tulina yagabuutikidde ku ssaawa nyaali ya mawulire gaffe agataliiko nfufu nga bulijjo tulinayo obufumbo bw'abato nga twakamala buuza omusawo n'endala nnyingi bw'ona ogenda ng'ozigobeera ojja kulaba nti ye TV gy'olina okusigalako ndi Justine Nakaggwa tuli mu studio zaffe ndi ne Dr. Janat Najjuma mukyala mukugu mu manya akolera Kampala International Hospital gwe yakatwegattako mpozi tutandiseeko emabegako tuli mu kitundu ekyokubiri addamu ebibuuzo ebyamannyo tugamba nti oba owuliranga oteekeddwa oba oyagala okutwegattako ng'olina internet genda ku Facebook noonya Bukedde TV buuza omusawo ojja kulaba woteeka ekibuuzo okituweereze mu bwangu Dr. Janat tutandike n'ono agambye nti ayagala kumanya side effects ez'okwoza amannyo naye okwoza amannyo simanyi waliwo okwoza amannyo waliwo nekyoyise breaching oba ku byonna kirwa kyabuuziza kansuubira okwoza okwa bulijjo ekuba okwoza okwa bulijjo tekulina kyamanyi ebbanga lyomala ng'oyozezza nga gaddugala kiringa kwoza lugoye luddugala n'olwanika kyekyo gasigala nga bwoza gabamu akaseera nga ka wiiki ng'emu nga ganyenyeranyenyera mu kkola oluvannyuma ne gakola ki ne gatereera naye ate era ekya bleaching oba whitening kyekyo kiina side effect kye tutatera kubeera nga tukubiriza abantu kukola newankubadde nti abantu bamanyi balina oli wajja nti ayagala kweyerusa mannyo mumugamba nti tumubuulira obubi obukirimu tetuliwo okubeera nga okugamba naddala ku ddwaliro lyaffe mu clinic tetuliwo tetutunuulira nnyo ssente wabula tutunuulira ekinaavaamu olwaleero obuzibu bw'abantu bwe bafunye obw'amannyo nti bagenda ne bafuna abantu aze muwaleti temuli kintu najja mufo ky'omugandi tusobola ddikola kinaganti tutukuule asobole okutwala omutwalo naye ekyali badde ekituufu kwe kusomesa abantu okuwa okwewala prevention of what teeth decay oba ebizibu by'amannyo ate nga kisoboka aha waliwo nabuuzizza ekibuuzo ekikulu ennyo kye nabadde nsazeewo okusembayo nakyo naye kankibuuze kati agamba nti enjala bw'emuluma akamwa ke kawunya nnyo n'agamba nti akola tetatuwadde linnya ndooza kimuyisa bubi abantu omutegeera naye enjala bw'emuluma akamwa ke kawunya nnyo basically ebintu by'okuwunya akamwa abantu bye bimu ndooza kwe basinga okubuuza bwe tunuulira gye tutandikidde program z'amannyo kumpi mu buli kye tuleeta mubeeramu nga bataano nga balina obuzibu buno kati okuwunya akamwa kiyinza okuba nga tekikwatagana na kulya bwe kuba nga kulya kiba kitegeeza nti amalusu mu kamwa gakendedde ate nga mu kamwa mubeeramu obuwuka amalusu gakendedde ekyokubiri asirika omuntu yenna asirika n'atayogere okumala akaseera akawanvu akamwa kateeka okuwunya ebbanga lyamala nga akasamizza ne kayitamu empewo kakawa kalina kuyitamu mpewo bweyitamu bwefuluma bweyitamu bwefuluma olw'okuba kakyafu jukira nti kekasingayo obukyafu ku mubiri gw'omuntu kati n'olwekyo bw'obulira bw'oti ne bw'obanga obadde osenya bulungi nnyo n'osiriko okumala akaseera ogenda okwasama nga muvaamu kivundu empewo emala kuyitamu n'efuluma bwedda bwedda bwetyo era ky'ovala aboogere ennyo tebawunya kamwa kondakita tawunya kamwa nasonga abeera ayitaka weyogerere kireka bbanda bwe kakati muzisoloze kugamba tawunya kamwa oyogedde kondakita tawunya kamwa kondakita tawunya kamwa kuba lwaki bambi sibogedde lwa bubi oba mujerega naye ngezaako ganti ye bambi omulimu gwe gwakwogera buli ssaawa kiraba naye ebiwunyisa akamwa mwetujja ebiri biwera mulimu omuntu okuba nga ayina obuzibu ne gat kikwatagana ne neno omukka gye guviira iza okubanga olinamu amabwa ne ulcers awunyisa akamwa mabwa gakuyitiriddeko kati omukka oguvaamu ne guyitamu bwe guti n'ekisinga okubeera something very common ekiwunyisa akamwa lulimi luno bw'oba tolusenyezza bulungi ne bw'osenya amannyo ng'olulimi luno tolusenyezza bulungi luno oviira ddala wano kuba oviira ddala wano kumpi nga gye lunaatera okukola ki okukomekkereza n'osenya ng'ojja bw'oti lutereka nnyo lusirifu nnyo nti lukuuma nnyo lukwatirako nnyo ekifuba kiriiriddwako lutaggibwako kati lwe lusinga n'okuwunyisa akamwa ekirala ge mannyo amakyafu agaakwatire dda ebintu nga byakaluba n'okukaluba n'akasenyera kasobola bijjako kiwunyisa akamwa onoagamba nti olulimi lwange luliko amabwa
amabaganyi zokubanga gayina kwegava eyo omuntu oyo ngalina immunity yengeri wansi omuntu wabelanga alina immunity eri wansi ngombeli gwategwina manyi galwanyisa agalwanyisa eya agalwanyisa obulwadde ayizo kubanga alina ekizibu ekirala ekireeta ekyo ye kiyinza okubanga yapozinga yalya ku nanasi nanasi etera okusala olulimi ne lujja kebbwa ayinza okuba yali eruma ng'alya bwe kiba nga si kyo ng'alina ebbwa ku lulimi nja muyamba muwe ku ddagala nja kugaba ennamba yange oluvannyuma muwe ku ddagala naye nga waliwo eddagala abalala abayinza obutagifuna baliyita oracure girl O-R-A-C-U-R-E G-E-L oracure girl mweri mu pharmacies osigako eribanga likola ki oba si kyo osobola okufuna amazzi agabuguma nosamu otunyu nonyumunguza omunyu mulungi nnyo mukuwonyebwa okay. Aha, unagama, is it normal for a baby to start teething with that the upper jaw yetina abera bukasa? It's mwana very normal. Kumala, kumera manyonga, atanika nuruvolo wagu. It's very normal, Tina. Yeah. Very, very normal. Abamu, batanika naga wansi, abalaga waguru. Techina buzivu. Okay. Amanyoga angegaru wala, nechibuno nechiru wala, mkolentia, mpaku namba yesimu yomusawo, yujaji muwadda, na yagama, ati Alex Karugavu. Alex Karugava oyina ekizibu n'amannyo. Amannyo nga bwe nagamba ebiseera ebisinga gagera ne gatulako ebintu emmere etandika mpola mpola ng'egonderera ekivaamu ng'egenda ekaluba ng'egaana okuvaako n'akasenya ng'eyingira mu ggaamu munda mu kibuno munda ng'etandika okuleeta omusaayi nga gutandika okuvaamu ne bw'oba otuddeawo owanda omusaayi gujja bw'osenya omusaayi gujja kitera okuwunyisa akamwa. Okay. Ono byebimu ku byewazzeemu bye wabadde oyogerako mu pulogulaamu y'eggulo simanyi oba ono teyagirabye naye agamba nti my boy is 1 year old but he has no teeth. 1 year old it shouldn't worry you at all. 1 year old abajja kufuna amannyo bwana exceeding 1 year awo tuyinza okukola investigation ne tugamba nti katulabe oba tukole OPG tulabe amannyo gye gaviira ddala oba gye gali oba tegaabeeyo kubanga tulinayo anodontia waliwo kye tuyita anodontia oba okuba nti no omuta alina amannyo matono oba talibeera n'amannyo kibaawo n'ekitono wabula ebyomwana byo byakulinda bulinzi beera mugumiikiriza gajja kujja. Okay. Musawo bw'oyonsa omwana ng'olina olubuto si kibyera nkoma ku myezi emeka okumuyonsa nga nina olubuto omwana oyo tutunulira omwana oyo bw'abanga abadde akyali muto nnyo nnyo myezi ena etaano asobola okubeera nga omuyonsa naye omwana ono bw'obanga asobola okwetengerera n'alya emmere kirekera awo si kirungi n'akamu kuba nti omuyonsa okay. Si kirungi kumuyonsa dde n'akamu bbanga lyamalanga asobola okwetengerera naye bwabula bw'abanga alina emyaka ng'ena etaano emyezi ena etaano tannaba kugira muyonseeko katono okomaawo kwetaano olyoka omuliise. Okay. Enjala z'omwana wange ziyubuka muwe vitamin ki? Enjala ziyubuka zitya? Ayinza okubanga sabuni gwamunazisa yamuyubula ebizigo byamusiiga bye bimuyubula ayinza okuba omwana nga alina allergy nga he's allergic to some maybe soap or what nkyala producer ngamba tubuza eddakiika nga nnya n'obutawera naye mu kitundu ky'eddakiika ddamu kino is it kino okibuuzizza bagambye nti omwana asobola otandika okumera amannyo okuva kiri nomo ne bw'atandikira mu luba olwa waggulu oba olwawansi tekirina buzibu kiva ku ki omwana ow'emyaka ebiri okuwunya akamu byabakulu byozzeemu ensenya bifaanagana n'ebyabato omuto musenyi tomundeka kugenda kusenya jagenda alyegundi toothpaste eddagala lyamannyo akube nti amaze okusenya naye olulimi luno olufeeko nnyo olw'omuto olukuuteko. Okay. Nga tumaliriza Dr. Janat njagadde oyogere ku kintu kitawaanya nnyo abakadde n'abavubuka okunyenyera amannyo mukiyita teeth sensitivity. Is a sensation. Yeah. Kitegeeza ki? Mudakiika nga emu n'ekitundu. Mu Luganda batera okiyita jijina oba okusanyalala amannyo. Kiva kuba nti oluusi amannyo ge tuteeka ku mannyo nga tugasenya. Amannyo bwe tuba tugasenya tulina kukola tukugamba we just have to do it gently. Tulina kikola mu mpola mpola. Nekatubeera nga balwana. Aha. Nekatyogera n'osanga omuntu ng'ali mu kiyigo ogw'otudde mu ddiiro kino kyokka kyokka kye tukola akawubi kano akasuka ke tuyita enamel kabaka erodes kaba kakola wear and tear kagenda kavaako kuno ne kusigalako kali omwaliro oguddako oguli sensitive
Echo chimu. Echo kubiri, ere ensenye eno, jetu senya tuti, netuga kuta. Tuwe sanga gesa zewe gati. Baina kusenya bata, baba wansinga bata. Bakati yoyina kusenya, nga, wetoloza, wetoloza. Lwaki buliwe wetoloza, obo senya manyo. So buli lwoko lote, obo kuta manyo, oba lwoko lote, obo setu, setu la chibuno. Dr. Janat, kubiyo kunyenye la manyo biwambu. Tujia kongero bio gira kutusha ina program za manyo nyenji. Na iba mpele namba yesimu. Obasubize dagala bali, bajia kukubira. Eri 0752 chenda munya 28 58 0752 942858. Okay. Nzikiriza mbakuliseyo ewandege y'abantu bange. Banange mwe bali kujja. Mwe bali kujja kubiranga tubakebera. Breast cancer screening. Okay. Mukwano, programu ya buuza omusawo tugamba nti wetyo bwegenze, mbadde Justine nakagwa ku Bukedde TV, naye nyimiriddewo oba olaba face yange nga nina ttiimu nene, waliwo Alima ali ku kamera ne Gladys Nakatinda naye ali ku kamera, eri kutwaye kasita ku kyuma ekyo ekikasuka ebifaananyi, eriyo Mahadrusi, eriyo ne Nurdin Ntege, Diana Nalunkuma ye producer wa buuza omusawo tubadde naye tugamba nti mbeere bulungi, mweraba tusisinkane ku Mmande, jjukira zibeera 8:30 n'olwokubiri 8:30. Bye.